Kisoboka okubeera abaana mu kika nga mwenna muliko obukulu naye nga omwana omu asamirira lubaale wa ku buzaali, omulala ng'asamirira lubaale wa ku butonzi. Omwami ono abuuza nti, kisoboka? Nedda ssebo, lubaale bw'alonda omwana aba amaze, oba bw'alonda abaana aba amaze, okugeza nti mu famire lubaale aba asimbye essira ku baana ba mirundi ebiri, omwana omu aba wa bulenzi, omwana omulala wa buwala, kyokka mubeera mubanjibwa olutabaalo mwembi. Naye oyinza okusanga abaana abatabadde nga balinga bana, nga bonna balaga obukulu n'obuyinza, kyokka ng'ekibatwala bonna kiki? Nti lubaale ayagala okufunako omwana omu, kyokka abaana babeera balaga nga bombi bonna baliko obuyinza. Wabaawo akatundu ke tugamba nti buli omu yeetaaga munne. Ono ayinza okubaka ekitundu ky'omulongo Mayanja, omulala ayinza okubaka ekitundutundu ky'omulongo Kizza. Kati nga mulina okutambulira awamu, mugatte amaanyi oba obuyinza oba ekitundu awamu. Era abasigadde ogenda okulaba ensonga ziba tezinnaggwa nga babasiibula. Yoyo nno lubaale gwe bayita ow'okwebakirira. Okitegedde nti buli mbuzi ku nkondo yaayo, n'ayinza okuba alootaloota ebintu eby'obuyinza, n'oli aloota, n'ayinza okuba aloota abasezi nga bamugoba, ate ng'oli aloota abafu ng'alaba abalaba awo. Ekitundutundu ekyo kiba kiraga nti ku bombi kuliko omuntu omukulu alina okutambuza obwakabaka obwo. Oyinza okusanga ono aloota abasezi ng'atuddemu ekitundutundu ky'omulongo Kizza, ng'ali mmala kukiwaayo kuba kyamuterekebwamu bingi. Era eyo lubaale gw'osanga mutambudde ne mutambula naye nga mulina kuba wamu okusobola omutuukiriza. Tikuba lubaale yagenda agabanya obuyinza. Okitegedde? Kakati mu katundutundu kano, empewo bwe zironda abaana ziba zibalonze. Kizibu empewo okubalonda ne zigamba nti ono aliko katundu ka lubereberye era ajja kutabaala. Ono asigale ewaka atereze eby'ewaka, owa kati kakati omukulu ono ebintu bye muddamu njala bikwate bulungi, nti lubaale mwenna bw'abakwata buli omu naalaba ng'aloota ebintu byemu n'eby'omulala, obanga byawukana mu, naye nga ono endoota gy'aloota alaga nti lubaale amubanja, n'ono omulala endoota gy'aloota alaga nti lubaale amubanja. Naye ku byonna ekimalawo eggoye kwe kutabaala mwenna nga bwe mulinako obuyinza. Lubaale bw'alonda omuntu aba alonze lumu, nti ggwe oliko obuyinza. Abalala babeera baalotalotagana ebintu ebyo, kituyita lubaale okukwataganya abantu oba okukwasaganya abantu oba okubaggyako ebyabwe, gamba ng'amaka, okubalesa abaana, emirimu. Nti mu kitundu ekyo mubeeramu okwebakirira okusobola okutuukiriza obulongo obwo obukubanjibwa. Era nkiddamu nti lubaale kizibu okulonda omwana omu n'agamba nti ono ajja kusamirira ku buzaale, oli asamirire ku butonzi oba ajja ekitundu ky'obutonzi. Mwenna mubaako ensonga ezifaanana. Bw'oba oloota ebyo, mukole bino na bino na biri, era kitegeeza nti endoota gy'olootamu gy'oyina okusinziiramu. Bw'ebanga egatta olubereberye, olina okutabaala okusobola okutuukiriza ensonga ezo ezibabanjibwa. Omukulu ono nsuubira nti ategedde bulungi. Weewaawo, yenze
omulangira Jjuuko Nnabuddu.